Oli kusta TV program called Tiamaka, omulongo babidi Sara, yamanya gange. Nyongero kwebaza, mikwano jange mwena, abali nachiwogo, olunako olwaleero. Mukwano amanya go gwani? Amanya gange nze Nakayima Maria. Nakayima viri deruda. Viri dembali. Mbali. Yeah. Abe mbali batuma Nakayima. Zendi musoga. Oli musoga? Okuba kimuna wazira nyabo wazira okubashi nzira nsonga ego kisate sinaliange mutesi nsanga ire okubona nyabo nange nsanga ire munonga ego
Na yatanga yagenda okulaba ng'embeera emuzibu walidde n'atuleka mu nnyumba nga tuli abaana basatu kuba yavaayo n'olubuto ewaka yaluzaayira wa jjajja mwami. Maama we yagenda okukola n'atuleka mu nnyumba nga nze alabirira baganda bange nze winonye ekyokulya ku makya kati nga waliwo kojja ku bajjajja abalala. Yali ayanga muganda wange omusota gumulumye okugulu nga ngenze kunoonya ssente zimutwala mu ddwaliro. Nagenda okusanga nesanga kojja omu kkubo, kojja nangwira nandeepinga nga ndi mwana muto. Maama yali nga taliwo ng'agenze ku mulimu okukola. Olwakomawo kojja n'agamba n'ogezo njogera nja kusanyawo obulamu bwange bwonna. Kati nga we nayagala okubuulira nga maama ng'ekintu kinziba omumwa nga soogera ng'ebyo mbivaako. Nga we njagala okugamba maama ne nga maama alina bye njagala okugamba, maama n'agamba si mwana wange ng'omumwa guziba nga mbivaako nga soogera. Kati awo nali nkuze nga ntuuse mu P7 maama n'agamba baana bange sirina fiizi naye mbasaba muddeyo wa ssenga wammwe awo taata wammwe ajja afuna ssente atandike obbalabirira. Natuukira wa ssenga n'atandika okumpeera yampeerayo omwaka gumu n'agamba mugende owa taata wammwe mwe muli baana ba bisiraani nze sijja basobola. Ngamba kati ssenga maama atulabiridde tubonyebonye ne maama nze taata tanjagala talina kyampa. N'agamba nange sikwagala gwe toli mwana wa wano. Ne tugenda ku dyeni ne bakebera nga omunzaze ndi wa mu luggya olwo ne mbaga result ne zikomawo. Omusawo n'abagamba ono mwana wa wano ne bagamba nedda gw'oli mwana wa kibi olina ekisiraani tetugenda kusobola. Ne mbeera awo taata omulala waliwo taata ali e Sudaani nga yampeererera. We natandika okusoma nga awo ndi mu siniya 2 taata n'antwala mu kisulo. Waliwo muka taata omulala ku bataata ab'oluganda oyo omukyala nga yajja okunkyalira. We yajja okunkyalira n'ansaba ebitabo byange n'ansaba ne ripooti n'ansaba makisi zonna n'enzimuwa nga mmanyi maama ze kundaba. Maama yagenda ne ripooti n'ebitabo byange kuba nali mwana mugezi nga nze asinga nga ku ssomero nze asinga okudibeitinga. We yatwala ebitabo byange n'emubuuza maama ebitabo ogenze nabyo ate babyagala. N'agamba ojja kulaba waaki weefuula omugezi. N'emugamba maama ebitabo byange nkusanyukidde nga amanyi maama wange anjagala. Yangamba ojja kulaba waki taata waakuweererera ate nga si yaakuzaala. Mulongo omukazi yatwala ebitabo byange. Mukazi yandoga nga ku ssomero ndaba musaayi ndaba muliro ndaba mazzi nkaaba amaaso gannuma era we njogera na kati mulongo sirwa mu kitabo. Mala mudaakiika ntono n'essimu sigirwako. Kati we nagendako mukwano gwange n'ampa amagezi n'agamba gendako okwo ku musawo. We nagenda ku musawo musawo n'agamba maama we yakolaki ye yakuloga. Musawo n'agamba weetaaga okwambulula. Musawo yankuba kalifoomu musawo n'andwepinga n'afunisa olubuto. Abo bameka abakamurepinga? Wano weolindako nsimbewo essira. Nabagamba nti bwe tudduka ebizibu tuba tetubikoze eki? Tetubiwangudde. Lwakuba ono ye mwana muto. Ne mbagamba kati tuyinza okukungiriza abazze bamurepinga mu bukulu
Nene tuwela vide nsonga jeza akolachi. Chine chintu chifana gana no olutwe. Olutabu embandu somesa ne kredio nduogeda. Olutwe lukujia nachiwogo no gamba neta midua bantuwe nachiwogo mama bulu wa mazeke mirembe. No pangi se chisubi. Mugaka tonda ve chisubi neba kutandika buto. No ve chisubi gwokanya kusengu kana ye chisiwe chukulete levyo to chukozechi. Kati wasengu ka chisubi no genda e chitende. No tuka no kubela munyumba no gamba. Sigenda kufuruma wabweru na kowa kuwa mwola vya bingi jozoko lachi. Mugaka tondo wa munyumba nga no kufuruma tona furuma. Ne wafayo mkazi na yomba, anya yewa na mazi, anya tutengo yeza ange. Okande kuli angaba gambo yoba vidye na yenga ne wabweru tona wakolachi. Kati abamu watu watu ejanja watu tandikira waguru. Chovula banga tetuona. Nenga wali uo mulandira gwe bizibu vya foguze gukolachi. Chovula baba lokole webavera wa saba. Baku tule njegere. Newe kutula ku. Kafanku nali wechika yena ne kalonda yena. Noba ngozali duwa buja. Neva kubatiza buja. No utandiko obula mbuchi. Katikuwa watu watu saba tetuwe kutula. Osaba otyo obeere bulungi nga n'ekikuletera okubonaabona kyava ku. Era kyenkana kiba kyava ku ngozi. N'akuleepe nga n'akufunisa olubuto. Nisa olubuto. Mulongo n'enzina ye n'emugamba. Onfunisiza olubuto wankuba kalifumu naye ngenda ku poliisi. Nangamba ku poliisi togenda kutuuka. Ekyamazima mulongo ku poliisi saatuuka nafuna akabenje mu kkubo. Nafuna akabenje nali nga sitegeera nga nfeinti nze. Ne bakubira maama nagenda okudda engulu nga ndi mu ddwaliro. Ne mbuuza maama wano ntuuseewo ntya naye nga mmenyese muno mwonna amagulu nga gannuma emikono nga ginnuma. Mama nagamba mumpo omwana wange ngende naye obulwadde bwalina sibwa ddwaliro. Mama n'antwala ewaka n'atandika okunjijanjaba n'afuna omulwadde omusawo n'atandika okunnyunga. Mama we yali atandise okunjijanjaba mama ne bamusuula eddalu. Mama webamusuula eddalu, eyamusuula eddalu yoli mutabanyi kojja yandeepinga ogwokubiri. Eyamusuula eddalu nga bagula amayembe nga baagala saddaaka. Mama wange abo bennyini ab'amayembe ne bamutwala awalala ku bukoddomi bwabwe. Eyo gye baamukola ki ne bamutwala mbu bagenda kumujjanjaba. Mulongo baatulugunya maama. Baatulugunya maama. Baatulugunya maama. Naye ng'abe ku kyalo bagamba. Bwe bagendayo okulaba maama. Bagamba oyo yeekoza bwekoza. Mulongo nali nfunyeemu nga ntandise okutambula. Ne ngamba muntwaleyo maama. Nasanga maama nga batabudde ti bataddemu omusulo gwe baliisa maama. Ngo nga maama asiibirira tina musulo ng'omusulo gukola nga ssupu. Nanaga obabeera bantu ki? Mpulira ebintu ne mpulira oba nga alaba firimu. Kasita n'ogamba tebiriyo ng'ogamba byakulimba kati n'obuuza omwana otunyumiza nti maama we yali ali ati afunemu ki. Nasanga maama wange nga bali nga bamusibye ku njegere naye nga maama ali balimusiba balimunyigemba bayiweyo tina omusulo. Mulongo nawulira enyiike na feintinga ne mbagamba we nadda engulu ne mbagamba maama wange mumukoza eki maama wange yakola ki ne mbagamba naye waki.
chimutu tuluku nyoku tuka kuseri no. Oli Kusta TV program ko tiyamaka omulongo babidi Sara byamanya gange nyongero kubuza ko mkwano nyongero kwebaze toka bakastoi no bugalo bulungi obugalo bulungi kwa sakulya muzindalo mbwetegereze bwani wafana nani eh obugalo wafana nani Wachi tomanyi, tewali akugamba, bana ye nakaimango ino obugalo obulungi, tewali akugamba. Ngoteli. Kale nze kasita nkugamba. Bakubuza obugalo bwafaanana ne mwe bagamba mulongo. Anaye, nze nkoyokaba, bale nze nkaba buli lunaku. Njagana. Mulongo wenatayo mu ddwaliro wenatayo maama we bamusibira maama wange yasiba mu musana nga bamusibye enjegere omusana gwali mungi ayo kutandika kusawa ng'emu nga talina kyalidde talina kyanywedde baakuba maama okuva kusawa emu nga ndaba paka saa mukaaga gwa kiro nga we basanga we bakuba nga bagamba ffe kaffe kaveewo ffe twagala bugagga mulongo maama wange n'abeerawo n'abeera nga bamukubye nga n'okaaba takyasobola ne bagamba afudde saddaaka eyiseemu Ne bamala okumugolola ze bansuza wabweru nga nange bansibye enjegere. Ne mbagamba kati nze munangashi. Ne bagamba nti gwe ne maama we temufa ate temuwulira. Ne mbagamba kati muse maama wange n'agamba nti tufunye saddaaka n'obugagga tubufunye. Mulongo baakuba maama nga ndaba. Envi yali ayina enviiri ku mutwe ne basala nga n'ennyama evaayo nga n'omusaayi gufuwutuka mu mutwe ne bamusala ennyama ku mugongo ne ku kalina nga ndaba ne mbagamba maama wange at least mwandimuse ne mutakola ki ne mutamusala ebyo bintu ne bagamba nti eno ennyama tugenda giteeka mu saddaaka yaffe tulonga kuba kunnyonnyola kwoki Bakola ki? Kati bw'okakasa ne nkola ki? Oli Kusta TV program kooti ya maka tumalirize kati maama wo olwamala ali luddawo. Mulongo maama teyafa. Baamala okumugolola ne bamulekaawo naye nga nkaaba nga nsinajjanira Allah ne ngamba naye ayala. Matata wange tanjagala tata yandeepinga ne maama wange agenze. Zaali nga saawa mwenda ogw'ekiro. Ne mpulira ekintu nga kigamba mwana wange situka otuule. Nze taata wo yimuka otuule abo tebakusinza amaanyi. Mulongo nagenda okulaba nga maama ayimusa omulundi gumu ng'atudde. Naye ng'agamba mwana wange ng'alajja nakimu mwana wange naye nga bansibye ku njegere. Naye ng'avaamu omusaayi mungi jjukira omutwe baagusala. Mulongo. Kati ne muvaayo mutya. Okirabika jajja mwami ye yalwanirira maama. Kati ne muvaayo mutya mwaba abantu. Kati kyali bwe kiti. Ogwo omuzimu gwa jajja gwayogera ne gugamba omwana wange mutulugunyiza bwereere. Aga mayembe gw'oguze geetaaga omwana wo gwe kennyini gwe weezaalira omwana ow'obuwala si mwana wa muganda wo. Maama wo kaawona wo ali ludda wakati. Maama ali mu kyalo Namutumba. Gy'abeera. Kati gwe buzibu ki bw'oyina. Mulongo ekindeese wano.
Mulongo nino buntu okunkozesa. Era obwedda kunkozesa nga nebasaawo. Kwanyingira ne kuntuula wano mu lubuto. Kunkozesa ate ne kundeeta empewo ey'amaanyi. Wekuba kunkozesa kujja n'amaanyi mangi. Nze buli we ntambula bampita nsi ya leeta. Mulongo sirina mulimo gwesaakoze. Era abamanyi bamanyi nga nsi ya leeta. Mulongo mbonye bonye. Mbonye bonye. Simanyi wenkinnyonnyola. Naye nga maama mbonye bonye. Nina obulumi bungi. Kati mulongo mbadde ngoba ku bintu by'ebweru okuva mu Desemba. Nengamba Uganda entamye. Tosooka kutambula nga tonnaba kwejjanjaba. Ne bw'onaatambula era ojja kukomawo nga tolina ky'ofunye. Ekintu kino kikozesa kati kijjira mu kiki? Kijjira mu ffoomu yaki? Yasooka ng'empewo. Ne kiva mu mpewo ne kimpita. Ne mpulira ng'omuntu agulawo oluggi. Wekyavaawo ne nkitandika okiwulirira mu birooto. Nga leero maama w'abazze enkya taata ku luli mikwano gyange ku luli n'endaba gwe mulongo maama ng'ompa eddagala. Kuba nkuloota naye nga kukozesa. Edda maama tokaaba. Tokaaba bannaye nzenze bannaye kale bayongere wano jangu wano onwange. Tokaaba. Aina wayogedde n'agamba nti mpulira obulumi naye simanyi na mukitegeere kino. Ekyo ekigambo kino n'okwogerebwa omwana ono. Kati atulabanga ffe tetuyinza kukuba kafaananyi ka bulumi bwakola ki? Neera kijja. Mutuwayo ku leesu abakyala. Anange. Aina leesu ye, byangu otekewo olugoye luno Amina. Mukwate ebibegabega, mukwate ebibegabega. Atatenze njagala mukwate eno ku mutwe. Mukwateko amagulu omutwe oba wamanya gyatuyambeko. Tisoboka, mukwate musike eno. Njagala mutweze ate ndowooza nze kitankubye. Maama, omwana akubye oba kiki wano? Mujje mu ntebe nange kinkubye. Emenyese, mwebase wansi naye njagala omutwe.